Olukungana lw'engiri mu kutu la njegere olujjudde ebyamagero olulimu semina ne crusade lukuse mu mawokota lwakubumbujirawo mu buwungu Church of Christ mu muluka gwe Nabitete okuviira ddala ku Mande nga ennaku z'omwezi 26 ogw'omunaana okutuukira ddala ku lwomukaaga nga ennaku z'omwezi 31 ogw'omunaana omwaka guno. Semina yakutandikanga ku ssaawa 2 zennyini ez'okumakya okutuukira ddala ku ssaawa 9 zennyini ez'olweggulo. Ate olweggulo tulyoke tukuyingiza crusade ey'ebyamagero okuviira ddala ku ssaawa 10 zennyini ez'olweggulo okutuukira ddala ku ssaawa emu yennyini ey'akawungeezi. Olukungaana luno tujja dufundikira ne overnight prayer mu kutu la njegere ku lwokutaano ng'ennaku z'omwezi 3 ogw'omunaana omwaka guno okuviira ddala ku ssaawa 12 zennyini ez'akawungeezi okutuukira ddala enkeera ku lwomukaaga ku makya. Abava ewala mwenna mujja kusuzibwa ebyokulya n'okunywa Yesu yagabudde. Ennyago zijja kukekera. Prince Kateregga James okuva mu Victory Christian Center mu Ndeba, Kampala yakulembeddemu abaweereza ba Mukama ab'enjawulo abafukiddwako amafuta omuli Bishop Henry Muhairwe, Omusumba Joshua Kiwalabye, Omusumba Joseph Gwowe, Omusumba Sava Isaac Muwanguzi, omuweereza wa Mukama Tumusiime Rona, Omusumba Robert Kintu. Waliwo ebyakula munda n'omuntu tasobola kulabayo naye Yesu gw'olabayo. Okwo ssaako n'abasumba bonna abeegattira mu bumu bw'eggombolola ye bamaze dda okwambala nejjefuntuzi n'abayimbi bangi balyoke batutwale mu kusinza n'ebigambo ebirungi ebinaatutwala mu kusaba. Bagenda kulumba buli ndwadde, buli bbaasa, ebitula ly'emirimu, olukwe, ebisiraani, ettoko, ebikolimo, ebifiini bijja kaaba ku lwokutaano ng'ennaku z'omwezi 3 ogw'omunaana ku ssaawa 12 zennyini tulyoke tukuyingize night prayer mu kutu la njegere ejjudde okutendereza okusinza mwe tugenda okusabira nga twegayirira Katonda akome ku buli muntu yenna aneetaba mu lukuŋŋaana luno. Muleete abalwadde, abasibiddwa, abalina ennaku, ababadde bajogebwa sitaani, abaliko ebyokoola, ababonyaabonyezebwa n'amalogo bonna baakusabirwa basumulukuke mu lukuŋŋaana luno mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Jjukira okuviira ddala ku Mande ng'ennaku z'omwezi 26 ogw'omunaana okutuukira ddala ku lwomukaaga ng'ennaku z'omwezi 31 ogw'omunaana omwaka guno awo mu buwungu Church of Christ mu muluka gwe Nabitete enkeera ku Saturday wajja kubaawo okubatizibwa eri abo abanaaba balokose n'abo abatabatizibwanga. Kyangu n'olugoye olw'okubatirizibwamu ne siringi 2000 ez'akatiketiko ak'obubatize akanaakuweebwa ng'omaze okubatizibwa. Kyangu ne munno temusubwa.